Abalungi, Eda, Gabu Jos, and Gamers Kawamera, Eda, Zemiqua, no Sibium Tiamon, Tiamon Bulungi, Unaparadi Abanabola, when Abadi, Yobanagibola, Mosuse Okuveda Napkari, Mosuse Abasabio Kuakalabula, Mosuse Abasabia Batuva with the Songang and Tilifunio, Nay Yokalu, yes, Yakis, a Sikia Pakis Akuveda, Namuriban Napkari. Mujia kalabula abasajja abasajja abaddukiko abasajja abaddukire ddala babaleke ne mayumba lwaki obeera nabukalu ng'eddagala senga Maris Kawamera ndina mukwano ng'osobola okutobya obuliri ng'osobola okufuka amazzi omwami n'agamba waawo okitegeera ne mukalabula abasajja abasajja bagambye nedda mukwano mukuwagabu nina eddagala ly'amazzi nga lingi ddala nga olaba wendi kutwana byonna by'amazzi nkiddamu omwana w'obwala aliyeyo omukyala aliyeyo oli Dubai oli Sweden oli Colombia oli South Africa oli ludda wangambe wa America bambi jango sinabaruse mbayita mwena mwena mbakola eddagala ly'amazzi lirino tuyina water syrup gw'omukyala aliyeyo ngobadde ojagala jangu wasinga Maris Kawamera water syrup eno onywa obusaanikira bwonna bwokka nkiddamu water syrup onywa obusaanikira buna nonywerako ekikopo ky'amazzi ekyokya gwayagala ekiyira gwayagala ekiyira ngoyagala ofuke n'akapiira ndoza katambule mukwano nywerako ebikopo by'amazzi bibiri mukwano omusajja ojja kuba omumaze nga tomuwangudde gwe naawe omulala agamba nti aa wemba sikozesa water syrup nsobola okukozesa water pills eza water pills water pills ezino omukyala aliyeyo osobola okumirako empeke ttaano nkiddamu osobola okumirako empeke ttaano ku makya nonywerako tozita obulungi nnyo era nga twokya mukwana ate naawe obeera musufu nnyo otwala akaveera kiba kiyira omusajja newagamba nnanga ofisa amazzi nogabagaliwo nti gaagano obusajja ebiseera ebisinga bamanyi n'okugayiwa anti nga gasusse obungi okitegeera mukwana water pozo nakikola bulungi nnyo n'akaveera kakulukuta ne kava ku buli ne kakulukuta ne kayiika wansi okitegeera gw'omulala era naawe oyagadde amazzi osobola okukozesa villas bino byonna bika byaddagala by'amazzi obwa senga Maris Kawamera era nga wenjogera bwenjo era n'obuwoomi bwenkuuma okitegeera banange kyangu nkozese eddagala lino ery'amazzi tulinawo villas bakoda otoolako ejjuku emu wet n'okiteeka mu kikopo ky'amazzi agokya mukwano n'onywa era naawe tubeera kyekimu ate villas ono afunisa obwagazi bungi nnyo nobeera ng'osavuwadde nnyonyonyo wansi nobeera ng'omusajja wakukuba akantu kali akembaga oyiwa bulungi mukwano mujja wasinga Maris Kawamera nsangibwa ku Planet Plaza first floor nsangibwa ku Planet Plaza second floor S11 nkiddamu nsangibwa ku Planet Plaza second floor F11 manyi ojogera kubanga owali grade 1 weekoledde kavidi mukwano muke ababyetaaze osobola okuba ku namba zange eri 0702 60 85 05 oba nokozesa eya MTN 0702 60 85 05 senga Maris Kawamera S11